Mbaniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tupreparinga potato crisps eza salt and vinegar ewaka. Nyanguza kubeera nga omuntu okola osobola okuba nti ziri so crispy. Beera nga ofuna omunnyo ejiiko 4 ku 5, ogattemu ejiiko 3 ku 4 eza vinegar. Oba tolina vinegar osobola okubeera nga okozesa lemon juice, obeere nga omuteekamu omunnyo guno bitabule byonna paka ng'olaba nti vinegar oyo ali soaked bulungi nnyo oba nga yetabudde bulungi nnyo n'omunnyo. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga bino tubiteekako kuli eri ku muliro oguli low because toyagala kubeera nga bikusiriirako, so teekako omuliro nga guli low osobole okubeera nga paka nga vinegar yenna adryinze up bulungi nnyo. Meanwhile kino nga bwekigenda mu maaso beera nga osala obummonde. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange, temwerabira kubeera nga mulayikinga to help me grow. Beera nga otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli wonyiga kade making sure nti era ogenda maaso onyige ku all notifications such that buli wenteekayo video empya obeera notified n'obeera nga onsupportinga, n'obeera nga olikinga, n'obeera nga osharinga. So beera nga owaata obummonde, oluvannyuma beera nga buno obuteeka mu mazzi mu bbawero ng'olwedde wataddemu amazzi. Buli kammonde kumala okubeera ng'owaata tokalekaawo nga tokatadde mazzi because kaba kagenda kubeera nga kakala kaggyako ne kale eya black bwe gye kamala ebbanga nga kali awo nga tekali mazzi. So genda maaso obummonde bwonna obeere nga obuwaata. Osobola okulaba nti kati omunnyo gwaffe gwonna gudryinze up bulungi nnyo. Vinegar oli yenna oba lemon juice yenna yabadde alimu yenna aba takyalimu at this rate. So kati kiba kitegeeza nti omunnyo gwaffe guli ready. So beera nga kati oggyako heat obeere nga ogutabulamu bulungi nnyo osobole okubeera nga wansi yonna oguggyayo wonna wayinza okuba nga wakutte, oguleke gukuulinge oguteeke ebbali. Osobola okulaba nti kati obummonde oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okuba nti tubwozezzaako osobola okubeera ng'otandika okuslicingamu potato crisps ezo oba slices entonotono. Osobola okubeera ng'okozesa ka French potato peeler n'obeera ng'oslicinga slices entonotono, oba n'obeera ng'okozesa kano ka slicer n'obeera ng'oteekamu ka design nti eno side osobola okugenda maaso n'obeera ng'osooka no slicinga nga bw'oti bw'olaba this slice nti zonna ziri design y'emu oba engeri y'emu. But then osobola okubeera ng'era kano kennyini okakozesa n'ofuna slices ez'enjawulo. Osobola okulaba eno side nti no slicinga side emu nga kalina obwo budesign nga obulaba, then this other side nga kalina designs endala. So eyo yonna ngeri ya njawulo gy'osobola okubeera nga okolamu crisps ez'enjawulo. Genda maaso zonna obeere ng'ozislicinga, then beera ng'ozinnyika mu mazzi oba obeere ng'ozooza mu mazzi bulungi nnyo slices zino paka nga amazzi gali clear bulungi nga ziweddemu starch oyo because starch oyo gy'akoma okubeera ng'abeeramu asobola okubeera ng'alemesa okubeera nti ofuna potato crisps eziri so crispy because of the starch. So beera nga omunaaza bulungi nnyo obeere ng'oggyamu starch oyo, then oluvannyuma ng'omaze ozinaaza beera ng'ofuna amazzi ogateekeko. Amazzi gano obeere nga ogattamu slices zino eza potato crisps ze twasaze. Tugenda kubeera nga zino tuzifumba okumala eddakiika 4 ku 5, then obeere nga ozireka zino zitokota okumala eddakiika 5. Then nga bwe zitokota beera ng'ofuna guli omunnyo gwaffe oluvannyuma nga gumaze okubeera nga gukuulinga. Beera ng'ofuna ka grinder guteekeko obeere nga oguggrindinga paka nga guli mu powder form. Powder form eno gye tugenda okubeera nga tukola okubeera nti tusizoninga crisps zaffe oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okuba nti tuzisiika. Osobola okulaba nti kati obummonde butokose, then oluvannyuma lw'eddakiika 5 nga omaze okubeera ng'obala nti butokotedde eddakiika 5 tobulinda kubeera nga busogonyoka. Beera nga kati oggyako omuliro obeere nga odraininga amazzi gonna ogaggyemu. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tubuleka buno bubeere nga buwola bulungi nnyo before nga tetunnaba kubeera nga tutandika okubusiika.
then beera nga osobola okulaba nti no seasoning yaffe already eri ready, erimu powder form bulungi nnyo gye tugenda okubeera ntukozesa okusizoninga, era osobola okubeera ng'otestingako n'ogiwulira. So beera kati ofuna kitchen towel oba paper towel, yiwaako slices ziri ez'obummonde bw'ova okubeera ng'ofumbako, beera nga obusaasaanya obusobozesa okubeera nti bwonna budryinga up. Eno engeri y'okubufumbako ekuyamba nti n'oba akasana kabadde tekaliiyo nga tewali kasana, oba teweetaaga kubeera nga potato crisps zino ozitwala mu kasana. Era n'ekirala nti kino kiyamba okubeera nti tezinywa nnyo butto, so bw'oba tokozesezza eno ngeri osobola okubeera nga osooka ozisala n'ozaanikako, then olumaliriza ozaanikako n'olyoka ozireeta n'olyoka otandika ozisiika, oba si ekyo n'ozifumbako n'ozireka ne zidryinga up a little bit, awo n'olyoka obeera nga ozisiika. Oluvannyuma nga zimaze okubeera nga zidryinga up side ne side, beera ng'ofuna pan gy'ogenda okubeera ng'osiikiramu, giteekemu butto, w'amaliriza okukyamuka beera ng'otandika okubeera ng'oteekamu potato crisps zo emu ku emu. Tugenda kuzisiika paka nti tetujja zirinda kubeera nga zitandika golden, because tetwagala nnyo zibeere nga ziva mu kkala yaazo eyo, so ozisiikako paka ng'oziwulira nti zitandinze crispy. Bw'omanyiza nti zitandinze crispy osobola okubeera ng'oziraba ggwe kennyini wano eno mu kuzisiika, nti osobola okubeera nga mu kuba nga azikyusaamu ogirabira ddala eba etandise okubeera ng'ekaluba bulungi nnyo, ng'etandise okwefunyaamu. So kino bw'okiraba kiba kitegeeza nti already ziri ready. Beera nga zino oziggyamu ozidraininge on a kitchen towel oba paper towel, okubeera nti oggyamu any excess oil ayinza okubeera ng'agendeddemu. Genda mu maaso kino okikole ku crisps zonna paka nga zonna ozimazeeyo. Twerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otandinga on notifications zo, obeere notified bwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Crisps zino osobola okubeera nga ozipaakingira abaana mu kubeera nga baddayo ku masomero, kasita oba ng'ozipaakinze bulungi nnyo mu containers, oba n'obeera ng'ozisibye bulungi nnyo mu buveera obw'enjawulo nti omwana asobola okubeera ng'azirya, osobola okulaba nti ziri crispy bulungi nnyo. So kati tugenda kubeera nga tuzi-addinga mu bawel, obeere ng'otandika okubeera ng'ogattako seasoning yo mpola mpola, then obeere nga omakinga sure nti yonna yeetabudde bulungi nnyo, eyingidde ku crisps zonna. So obeera nga otestingako nga bw'oyiwako, nga bw'otestingako katono katono a pinch, toyiwaako bingi kuba oyinza okukakkana ng'ate ozeetedde okubeera nga zikaawa olw'omunnyo ogwo omungi. Osobola okulaba nti ziri so crispy. Thanks for watching. Until next time. Oli wa ddembe okubeera nga zino zipaakinga mu butifini, n'obeera ng'ozipaakingira abaana, n'obeera ng'ozikeepinga ewaka nga snack. Until next time, check out my other videos.